Tikula, Smolula, Bionemian Sivo, Weda, Sin Citira, Niga, Niga, ah, ah. Abalunji, my name, Kumire, Kunikos TV, you know what it is, subscribe, what I be seeing out. The original Benja, Tobasuwa. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on Nikos TV. Najifuna nze ndi musajja muyi. Ni abantu bafikide banji. Ana Uganda bagamba ta abataze kujawa. Bana Uganda nyongera kuba wa confidence mbagamba ntino bakitegere nti omutwe guno setise mukalu. Chengola nkitegeera ndi kyendi kuba ndi muki ndi mugezi. Era nkyalimu ebirungi bingi. So propaganda alime kuba buzabuza. Bareke ibibimba yonyumira mbade nsuwe wana Uganda wala wafuki day uchole kuku freedom city ya yeah, we are planning to tuchigeza kuku chi planning kuwa kusaba kuunji na abi masaka watu kubidewa gala hey. So tuso vila chiri big idea ya manju kwa nga noreta onarebo simu wangu kujia noreta wandu banakatimba wanyi aina unuza nye miza ya yeah, wabu wabantu banzi kidi zamu boba manyu
boba mani nti chini sema kula chabari munga chitese tese chivela chirunji na nabo nebata karuba Maria mudagire na wandi ke chini tuwe chirunji na buri yomuna azanya na mutima gumu mulunji kwa tuliba sanyufu as a family. Let me take the opportunity to proclaim my love for Swami. This year's better than the day. What is my guys who are better than the day? Akulaba ne yakulonda akaluru wa yakulonda ruri kachama iki kyo liko kyo zako kati kyeraga no bako kyo mugamba yo akulaba bo agizi bafe munna tubade tubakubira nyo mulanga okuberanga mustikinga kubati stiba faba wano ne mutatu alibwa nyo muyaga gwakulaba biindi kulaba bisomalia simanya yugasiya yenene na gomba mulabye tusubira okuba nti mu promoting ekintu kyaffe ekya wano era banga Believe TV kyekola then awo tugama muruyaye nti tujikonera munyo onale boka tulu wama industry ya Uganda katogira botya industry ya Uganda inafitina nyingi nyo na dala communication houses tizijua kyetekedwa kuba weteka ligamba bana Uganda abakola wane bitone baina kuba ne content 70%. Eka tuyosanga zi TV ne zi radio wantu okutwala enyimba zaabwe babasasuza sente mpitirivu okuba kaka yimba ba programmers befula bekitale nnyo kakati ogenda okumalirizanga abantu badde frustrated ebintu nga babivuddemu tuluzinze abantu abalina talent n'ebintu ebirungi industry ejja kugenda n'amaanyi singa tunayongera okufuna abartist abamaanyi abalina ku ssente ne bayingira mu communication house munarubaga asubire ki 2016 nga tonda wakulayizibwa asubire ki onare sagala nnyo kubeera na maalo tandika ku bantu kubagamba nti subira kino toyinza kukola bintu munaku ezisoka oba asatu usente oba ozibyewa kyovu abantu basubiza ebintu ebingi ennyo manifesto ye wabyogeranga osulu byogera of course no manifesto yange yali bagitanga people's manifesto kiba kitegeeza you generate ideas from the people so abantu beribaga ba generating ideas zabo wezi tugenda zikolako emyaka etaano naye nga kiki kyetwasalawo kusookerako tugenda kuleta ambulance ne mobile clinic ebyo byo bigenda kubeera nnyo erubaga tulina abantu abali unprivileged abangi nnyo abali erubaga n'abantu abalwadde bangi siriimu n'endwadde endala ziruma abantu baffe beetaga counseling ne care kubategeeza nti ensi yonna yonna yalwala dda simu musoose tubabuddebudde badde engulu ngosibula abalonzi bo ab'erubaga bonna obagambayo kagambo ki ngosibula mukama abalonzi bange abeeru bagamba tegeeza nti mwesiimye nnyo you are very lucky people mwafuna omubaka mwamala ate mweyagale nnyo kubanga mwafuna abafaanana bantu bangi nnyo balonda abantu naye nga tebasobola kubeera nabo